Enjawulo wakati wa Bawale Ssanvu ne Tonjogera Mwange mpaawo kubanga gyonna miggo. Nazzikuno nga emiggo egibeera mu nju egyo gibaamu nga tegibulamu. Bawale Ssanvu ne Tonjogera Mwange. Bawale Ssanvu teyavanga mu nju, kyekyenjawulo kyalina nti teyavanga mu nju. Gwabanga muggo gwatemwanga mu muti omutuggunde era gwabeeranga mu nsonda awo erubeerera we gwavangayo kukangavula abo abaana ab'ekyejo naddala ku lujjuliro Bawale Ssanvu. So nga Tonjogera Mwange gwe gw'omuggo nyine muggo yeekumbisanga mu nnyumba nga gwa byakwerinda. Ne we yabanga atambula nagwo ogwo baguyita omuggo Tonjogera Mwange. Kakati ate omugondoli kitegeeza omummonde omugerekere ku mmere. Bwe bafumba emmere katugeeze ng'ey'amatooke bayinza okusalawo okuteeka omummonde ku ntamu y'emmere eyo. Ogwo guyitibwa omugondoli. Pozi n'ekirala omugondoli era kitegeeza ekyayi kyebaleka ebweru nga basaaniika. Abakyala bakikola nnyo ekyo. Ekigendererwa kyakyo ekikulu kino we butayokebwa bw'abanga asaanukula obanga ajjula. Bw'aba wali ng'agenda kuseruza kimwanguyira akozesa ekyayi ekyo n'abikkula ku ssaaniiko oba ku ndagala n'ateekayo enva endiirwa ng'aseruza. Okuseruza kwe kuteeka enva endiirwa ku mmere wali weeberera nga esowodde ku ntawumba ng'eyisizza akaka. Kakati aba akozesa ekyayi ekyo kiyitibwa omugondoli. Nakyo kiyitibwa omugondoli. N'olwekyo omugondoli kirimu amakulu ga mirundi ebiri. Ekyayi ekyo ne omummonde guli gwe njogeddeko. Kakati masiga g'omuganda gano go tegaabanga na mannya malala ga nkalakkalira okuggyako bayinzanga okugatuuma obutuumi okusinziira ku nteekawo bwe yateekangawo essiga erisooka ng'ayinza okuliwa erinnya n'agamba nti kaasookawo, eryokubiri n'alituuma kansangwawo, n'eryokusatu n'alituuma kaawo kadda, naye nga tegaalina mannya gasingako ku ago ag'enkomeredde. Kale mwebale nnyo, mwebalire ddala abagoberera Olulasangeye. Neebaza nnyo okusinga ddala abakomentinga ku mukutu guno gwa YouTube n'abasheyalinga emisomo gino eri bannaffe abalala nabo ne babaako bye bayiga nga basinziira ku mukutu guno. Tusheyalinge nnyo, sheyalinga nnyo omukutu guno gutuuke wala n'abalala bajje batwegatteko basome oba bayige ebintu ebingi ennyo ddala. Nabo kijja kubayamba ate era bajja kukwebaza. Bonna abo bakoledde ekintu ekyo bajja kukwebaza era bajja kukusiima olw'ekyo. Bajja kusiima nga Nandege ejjegudde mu kitimba. Kale